Hallelujah, hallelujah, praise the living God. Just Gospel Fellowship family, we thank God for our lives this morning. It's not by our power that we are awake and alive, but it's by His Spirit. We give Him all the glory and the honor that He deserves. It's a new day that we will rejoice and be glad in Jesus' name. Greetings to you all. I hope you are all well in the name of Jesus. I give God the glory for this day once again to share with you God's word. And I don't take it for granted. So I thank God for this opportunity He has given unto me. And I pray that the word will bless your souls and that you will benefit something at least from it in the name of Jesus. We thank God and we give Him all the glory that this is something we that helps us to grow. When we share God's word, we all learn from one another. And God gives us different revelations from the same word. It can be the same verse, but we understand it differently and we get revelations differently. So I give glory to God and I pray that the word will bless you. Father, in the mighty name of Jesus, I give you glory, I give you honor, I worship and adore you. I bless your holy name for this opportunity to share your precious word with your precious saints. I pray, Holy Spirit, that you speak through me. I decrease that you increase in me. As I open my mouth, I pray that you fill it up and you use it to speak your mysteries and expound the depth of your word to everyone that is listening. And I pray, Heavenly Father, that the word will take root in our hearts, that we may be doers of that word and not just hearers. In the mighty name of Jesus, I give you praise. Abogdana ngenda kugenda maso ne part 2 eya being steadfast. Kubanga, one verse can just be so huge that you can't just say it all at once. So, olwaleero bakuhana ne Job, olwaleero ngenda kwogera ku David a little bit in detail, then njogereko ne ku Joseph. Main scriptures, the topic is still the same, being steadfast. Main scriptures ezaleero ziri Jeremiah 33 verse 20 okutusa ku 22 ekwata ku David, then endala eri mu Genesis 50 verse 20 ngeyekwata ku Joseph. So steadfastness eranga bwe twakira abantu tulina okunywera, tulina okuguma, tulina okuyimirira wadde embeera eri etya oba eri etya. Kati tugenda kulaba David bye yayitamu, naye still yayimirira. Kati eno Jeremiah ntera nnyo okwagala okugisoma mu Good News, naye kati kangisome mu King James. Egamba nti, "Thus saith the Lord, if you can break my covenant of the day and my covenant of the night, and that there should not be day and night in their season, then may also my covenant be broken with David, my servant, that he should not have a son to reign upon his throne, and with the Levites, the priests, my ministers. As the host of heaven cannot be numbered, neither the sand of the sea measured, so will I multiply the seed of David, my servant, and the Levites that minister unto me." Kati
Mukama ya sindika Jeremiah ayogere chigambo chinunga cha Dawudi. Kubanga tulaba Dawudi was a man after God's heart. Mubye yakola byona byetumanyi. Alinga ye mwono nyasi asinga number one. Na ye byona bye yakola mukama ya gamba ye muntu. Omusajja alina omutima ogwa Katonda. So kati wano mukama yamusuubiza nti agenda buri regime, kanjiite regime, buri regime eneberawo kati ng'obukulembeze temujja kubulwamu mutabani to whichever generation owa David ajja kubeera ku ntebe nga yafuga. So that's how God loved David and blessed him. Nagamba yakola endagaano naye nti buli anafuga yena ajja kubanga ava mu lineage ya Dawudi. So ekisuubizo nakimuwa. Then kati bw'olaba ekyo ekisuubizo ng'ekyo n'olowooza David kati bw'abanga muntu nga tumumanyi kati ngaffe ng'oyo muntu mumanyi ng'otani kugamba bannange kale nange singa bampayo ng'ekyo kale mazima mukama abamune batandika okugamba God is not fair, abamune batandika okugamba bannange ate lwaki sinze. Naye David bw'osoma mubye yayitamu situantu oja kusigala ng'okyayagala okubeera n'ekyo ekisuubizo wadde okiraba naye mu bye yayitamu ogamba ndowooza ebyo ebitiibwa ka mbiteeka ebbali ng'owulira tukyayagala kubanga David bye yayitamu byali bingi nnyo ate nga bizibu. Kati tulaba nti David yayitibwa Katonda n'afukibwa kwa mafuta. Samuel ye yamufuka kwa mafuta. David yayita mu bigezo bingi n'abiwangula, entalo yaziwana n'aziwangula, naye enkomerero he was established. So he was called, he was anointed, he was tested and tried and tempted, but in the end he was established as king. So ebyo byona tebyamugana kutuuka ku mukama kye yali amusuubiza. Kati singa Dawudi ezo entalo zona ze yayitamu byona bye entalo ze yalwana abantu bye bamukora, singa yagamba nti nze bino ebyobufuzi byanfuka kwa mafuta sijja kubisobola, kanzireyo mbere nga nunda endiga za kitange ne famire yona. Singa yawanika n'abivaamu twandibadde kati ezizino zaburi twandizijewa, kubanga abantu abasi ndowooza fena ndowooza buli mulokore yenna tewaita lunaku oba bbiri nga tetukootinze oba tetusomye oba tukashiyalinzeyo ne muno. Ekigambo ekiva mu zaburi, buli kaseera tusoma zaburi kubanga buli mbeera yonna gye tutuukamu zaburi erina ansa yaayo oba erina at least ekikuzaamu amaanyi n'ogisoma n'owulira nga kale ne bwoba obadde okaaba amaziga ne gakalirawo, kubanga David byonna yaziwandiika nga byonna yali life ye gye yayitamu. Kati singa teyabiwandiika, singa teyaguma, singa yawandiika n'abivaamu twandibadde tetulina zaburi ezo z'okusoma. Kati nga mu lockdown enzijukira coronavirus nga etaamye, bannange oba waliwo omuntu atawulira oba atasoba oba atasheyalingako oba atasabira mu zaburi 91 simanyi nti gyali. I really doubt that there's somebody who didn't use that Psalm 91 during 2020-2021. Zaburi twajisoma byombi yana na twajikwata ng'oluyimba. Naye kati Dawudi singa yabivaamu twandibadde tetulina byakulwanyisa ebyawandiikibwa ebyo. So kati naffe
tudino okuguma nafe tubereko kye bagenda ogamba sister gundi brother gundi pastor Leonard apostle Nicholas nabone baba teka kuonga reference point of reference nafe kati tudino okuguma tubereko kye tuleka nebwe tunakirekera omuntu omu nebwe onokirekera mwana womu nebwe onokirekera ni naye bera iyo nawe sajoga mpapa nange mama nga yayita mu bintu naye yaguma mu buli mbeera yona yaguma yabera nga gagamba Katonda jari Katonda ja kumpisaamu kato nobanga nawe bakwogereko ne nga bagamba ono omukazi ono omusajja embeera zonna yaziyita mu lwa kigambo nga buli kaseera yakola Mukama. Tulina okuguma abooluganda tetubivaamu. Kati Dawudi ye baganda be Jesse ya mutata waabwe yamutuma nti twalira baganda bo twalira baganda be mmere nga bali eri ku lutalo Goliath ayimiridde eri abalinzi abasoomooza agamba wabeere wajja tulwane kati bwe bamulaba ne omwami brother wo omukuru Eliab natandika omugamba teka kati gono ne kiwano kana akalenzi keisa kekola kati okola kiwano endigozileke dani natandika okumukolokota kati omwana nagamba kakati bananga atenze nkuze ki yali atandika kubuza nti banange King Saul agamba chinti o anawangula omuntu ono anamukolera ki kati brother we namurebuking kati ye David namuvaako nakyukira abadala nagamba wange gwezi olutalo lwonzi gudewo kati silutegera even why are you fighting me nakyukira omuntu omulala nabuuza ne bamubuulira nakwata obuyinja bwe nagenda nakuba Goliath nakoma wonga awangude Saul namuwamuwala we ng'omukyala we naye nga baganda be naffe tuyinza okuba nga tulina entalo nga ziri munda muffe mubanganda zaffe naye okukola w'enjawulo tetujja kulwana nabo physically n'ebikonde naki tujja kulwanira ku mavivi tusabe tumanyi bingi nnyo stories zetuwulira abantu oli eno n'oweereza nga maama woddala nga maama azaala omuntu engeri gye yandibadde nga amulwanirira n'ayagala abeere bulungi n'omuwa sente nzimbira nkolera kino abantu ne batuukayo ssebo nga maama gwe yaziwa Mukama yamanyi na yeye Mukama atugamba tulina okuguma ebyo byonna bajja kubitukolola ba ne Yesu babimukola ne bamuteeka ku musalaba nga tenda kyakoze ne bamwogerera ne bamukuba ne bamuwandula amalusu ne bakoda ki byonna na ye yaguma n'awangula kati naffe tulina okuguma kati Davidi awangula olutalo kati nayingira ate olutalo olwa Saul kati yali kabaka Mukama we eyamuwa omukyala nga ye muwala we kati ate abantu batandise okuyimba enyimba abakyala bayimba enyimba Dawudi awangu Saul asse lukumi Dawudi asse mutwalo gumu ate kati obujja ne bumukwata natandika ate oku persecuting a David kati wali David wali brother we bwe yamurebukinga kiri mu Samuel kisoka chapter 17 verse 17 okutuuka ku 29 na ye story elimu eyo chapter yona naye of course mpanvu nyo awo we brother we yamubogorera then we amana urutaro ro nakwata rwa Saul kati Saul bible gamba nti waliwo omwoyo omubi naye nga gwali guva eri Katonda nga Katonda ndoza yagusindise gubere ku Saul kati omwoyo ogwo the evil spirit from God
whenever that spirit came upon Saul, nangaita David nga janga nga akuba instruments ndozo bayari ayimba na inga mostly akuba instruments. Then ogumuyo David kabaka gundi kabaka so ne gumuvako budi David we ayimba navukuba obo instruments ze ngomoyo mubi guva kuso na yerumu gwamu kako. Then David we yaje okumuyimbira ate uri na kasuka efumu wanu bajita javelin ngayagara amute na yimu kama namutasa David naduka olunaru itako kate chiri Samuel chisoka 19 verse 9 kutuko kuruwe 12. Then olunaru mara Dawudi ngayambi kwako mutabani wa Saul ate mutabani wa Saul Jonathan nga mukwano nyonyonyonyo gwa David nga buli kigenda okutuuka ko akimanya n'akimubuulira. David nadduka naye n'abiyita mu byonna olumu yagenda mu kampu ya Saul nga Saul amuyiga nyango Saul bamulimbye nti Dawudi ayagala kuta kunonya kute katate n'abasanga nayingira ne mu kampu nayingira ne we kabaka Saul we yali yebase n'amusalako n'akagoye ku lugoye lwe n'ajja kwa kagoye abantu ba David ba bodyguard zibe ne bamugamba ufunya akakisa kati mufumite omuti. David nagamba neda I will not touch the anointed of God ono kabaka lwaki muta nagenda n'akagoye enkera Saul lwe yazukuka nga bona mukama ndoze yabateka ko gwo omwoyo gw'otulo nga naba mugadi nga bona be basenga abafu na enkera namulaga akagoye namugamba bakugamba nti njagala kuta kakati laba akagoye kenasaze ku lugoye lwo singa mbade wa kuta singa nonya kukuta singa kati nandibadde sikuse Saul nagamba mwana wange dadadara odi mutufu nze musobya na yera David umulabe buba muwade mungaru na yete ya mukola ko kintu chona nagenda maso nga yimirira Dawidi nabita mbyona na yimirira ekirada mutabaniwe Absalom oyo ye ya plotinga amuje ku ntebe yabaji turako nakwata ye abayayibenga ababangu nabagamba zengenda okufuga gono bera maybe prime minister nani ne bayimba ne Dawudi bwe bamubulira nadduka nagamba yetaja kulwana na mutabani we namuvira nagenda na yera mukama byuna yabimuisamu David na wangura David entatu zona nazi wangura muzaburi nsanvu musatu David akaba yogera na yogera anybody bofune kisero inzo okwesomera yo kinecha Absalom echa mutabani wa Dawudi chiri mu 2 Samuel chapter 15 okugendera dala ziringa chapter zinga nyandoozi mpamvu naye tetusobola kuziita muwanu so David aturaga nti buli kimu kiyinzika embeera yona esoboka oyinza okugiyitamu byona byayitamu era yayimirira byasobya n'abyenenya naye nga buli kaseera kimutuukako. He encouraged himself in the Lord. Nga agenda wa Katonda nga asaba okusonyiwa nga damu natandika. Buto na yera na wangu. Kati briefly okukogera ku omulala Joseph. Joseph na ye yayita mu mbeera almost zezi mu baganda be ne bamukwatibwa obujja. Nebamu kasuka mukinya nga bagala kumuta naye brother wabo omunagamba ate mukwata ko mureke musayi gwafe lwaki tuyiwo musayi gwafe nebamuguza oba nebamutunda eri aba Ishmaelites abasubuzi
abasubuzi ne bamutwara mu Egypt ne bamu nabo ne bamutwara ne bamutunde wa Potifa mukyala wa Potifa namuwayiriza nti abadde ayagala kumukwata ate nga omukyala yali amulinako eriiso nga ayagala na kumukwata kifubo Joseph bwe yafuluma nadduka omusala n'agamba bantu ono omuhiburo gwe waleeta abadde ayagala kunkwata bwenekanya olugoye lwe narundeka mu ngalo sitwera abasinga ndowooza tuzimanyi Josefu ne bamukasuka mukomera na interpretinga ekiroto ky'omu ku baweereza ba abaweereza omu yali cupbearer omulala nga ali baker ne bamwerabira era okutuusa farawo bwe yafuna ekiroto nga ne batandika okunoonyaayo kati ebyo byonna yabiyitamu naye Joseph yagamba omukyala nga ayagala ku yebake naye namugamba how can I do such an evil and sin against God ng'amanyi bw'anaayonoona ayonoona eri Katonda sina ku Potifa bba w'omukazi ne bamutwala n'agenda ewa Farawo ng'aloose awo Mukama n'amujjukira ebirooto bye byonna awo ne bituukirira kati ebyo ebirooto we yabifundira ng'olabira ddala ono omwana agenda wala naye we yayita naye yaguma embeera n'azigaana naffe bwe tufuna temptations kati ngafe abali eno mu mawanga oli akugamba oba kino kiganye kola kino weefunayo omusajja ofumbirwe weefunayo omukazi omuwase ogambe nti kati biki ajja kufunisa empapula kola bino kugamba buli omu yenna n'akuwa idea naye nga zonna nfu ku mulokole nga zonna nfu wadde ziyinza okuba nga ziyinza okufunisa ky'oyagala naye nga nfu so tulina nafe okuguma tulina okuguma tunywerere ku Mukama abaana abali mu mayumba g'abawalabu Mukama yeka yajja okubasobozesa naye mugume bwe baba nga tebaagala kukukolako bulabe nti to kill you or harm you in any way mugume embeera ejja kugwa embeera ejja kugwa kasita kati muli mu Katonda mumukoola buli lunaku mugume Katonda agenda kubeera nammwe ajja kubawangusa mu linnya lya Yesu naye okuyimirira kati enkomerero mu Genesis 50 verse 20 Josefu nga baganda be tata wabwe amaze okufa bategedde nti kati ye Joseph ono gwe twakubonyaabonya kati ye second in ye vice president ne bakankana ne batandika okulimba nti tata waffe yatugamba bino n'abamanya nti balimba n'abagamba ate mutya mweyo verse 20 n'agamba you plotted evil against me but God turned it into good in order to preserve the lives of many people who are alive today because of what happened. So testimonies zitulinze abooluganda tugume tutuuke ku testimonies zaffe ku buwanguzi bwaffe mu linnya lya Yesu Kristo. Awo ngenda okoma kasubire nti ekigambo kirina gwe kiyambyeko naye nga tunywere as I said in the last one. So I thank God and I pray, Father, in the mighty name of Jesus, I soak this word in the blood of Jesus. I pray, Father, that you would use it to establish that steadfastness in us, Lord God, that we will not be moved. We will stay firm, Lord God. We trust in you. We will look up to you. We will call upon you until we get our answers from you in the name of Jesus. And we thank you, Lord God, because we know that you hear us when you call. Father, I give you praise. I give you glory, Lord God. In Jesus' mighty name, I pray. Bananga abooluganda Mukama bakulembera olwaleero nga mugenda mu mirimu mugenda buli wamuwona emirembe gya Mukama gibeere nammwe mu linnya lya Yesu
Amina, amina. God bless you.